Mbasi zako mwebale nyo okubanga mtu gobelera. 0750198818. Connectinga ku namba esimu eyo linking up nafe otubulire story eyo kuchiyo embeera bwe yakuyisamu bwe byali bwe bya happeningamu n'ebirala obutunnyonnyolemuko. Tujja kuba tugezako bulungi nnyo kubanga tubitegeera oba kitegeera n'olwekyo connectinga naffe naddala connectinga naffe okusinga tunoonye kutukola interview tulaba ati bwe binatambula kale kantandike ku mugagga omugenzi gwe bayita Angelo Kasirye owatuweereza bekale emigaati gyejatuweereza ne Delerof omugagga oyo eyafa ennaku ezo n'atugamba tumuzike mu mbogo eziri eyo mukikumi mujjukira omusajja oyo yaleka abakazi bayitirivu nnyo n'abaana abali eyo mwabiri plus kakati omukulu ono olumbeerwe lwakuziddwa olumbeerwe lwayabiziddwa mu makaage era bw'atyo n'aleka ekiraamo ekikakali ennyo ekiraamo kino ekividdeko n'abaana okutuuka okwagala okugenda mu kkooti bakyuse mu kiraamo kya taata waabwe nga bagamba ekiraamo kiri very unfair. Kiri very unfair okusinza ku biryo kiraamo ono kino omukulu ono bwe yali akitegeka omugagga ono Angelo Kasirye yalaba munnaame ekizungu teyalaba munnaame ŋŋanda mu bazungu ebiseera ebisinga bateekawo ekiraamo nga tekitunda bya bugagga bya muzungu oyo era mubalaba bameta bonna basigala bizinesi zitambula zigenda mu maaso tebagwa tebavuwala kubanga famili zirina ekyo kye ziba zizimbye ekitali wano mu Afirika wano abantu ebiraamo omugenzi olufa tuba tulooza gabana maali nga bwe yenkola naye kanwa okulya kunda ku kiraamo kino ekizibu ennyo ekyatabudde abantu biki ebyakibaddemu ekiraamo kino kirambika ebyobugagga ebyomugenzi Angelo Kasirye owatuweereza bekale egyemigaati mugimanyi omusajja yali mugagga yaleka ebintu bingi kanki basomere kuba kiri ku lupapula wano nja kisoma mpolampola nga tukiyitamu ekiraamo kino Kasirye alambika ebyobugagga bye omuli bekeri ez'emigaati ejatuweereza enateete Masaka n'embalala gyali mingi nnyo bekeri ya Delerof Cold Kampala Road Ankole Pride embalala AK Transporters AK Estates ezirimu amayumba g'abapangisa farm zabyajja bigereke ekireka bira jeza kulw'emitiyana ebulemeezi ne Masindi n'ebirala byonna omugagga yali amaze okuba nga abitegeka. Those are property resulted. Those are billions and billions of money. Wanatugamba nti omusikaawe ye mutabani w'omukulu Rogers Sekajja yaleka alonza akakiiko akanaddukanya ebintu bino ebintu bye akakulirwa mukyala we Edith Nansamba n'amyukibwa omwana Ivan Serwadda abali ku kakiiko kano balina olukusa ku bintu byonna omulimu gwabwe omukulu kulaba nga abaana abato balabirirwa bulungi era basome okutuusa buli omu wayagala okukoma mu kusoma bannamwandu balabirirwa bulungi nnyo ng'era tewali ajula abazzukulu b'abaana abalenzi balina okuweererwa okutuusa buli omu gy'ayagala okutuuka buli mukyala asigale mu makaage ku baana bonna buli anaweza emyaka 25 wa kugenda nga butereevu ku kakiiko akaddukanya ebintu by'omugenzi abali ku kakiiko akaddukanya emmaali y'omugenzi baakugabananga ebitundu 10 ku buli 10 abaana abalenzi baakufunangako ebitundu 5 ku buli 10 ate abaana abawala bafune ebitundu 3 ku buli 10 abaana baalese bali 28 abawala 18 abalenzi 10 ekiraamo kino kiri very very hard okuteeka mu nkola naddala ku standard za Africa abali kakiiko baba bagenda kubba ebintu ku lw'abannaabwe kale no byebyo then famire neevaayo n'ekiwakanya nnyo nga bw'okiwulira era bino byabaddemu nga bawakanya ekiraamo Kyaddondo Kasirye mbugeramira bamuyita Kyaddondo Kasirye ono nga yakulira ekika ky'envuma ye yabadde asoma ekiraamo kino yagambye nti ye yakoze omulimu gwe omugenzi gwe yamulagira okusoma ekiraamo
n'okuteeka byonna bye yalaba mu nkola okuviira ddala kukuziika omuli okumuziika mu mbuga ezitaka wansi wa 10 era bakikola okukyusa ekijja kye okuveeko mambuga okumuziika ennaka nakanguube kujjajjawe owookubiri nakyo kyakolebwa then wano wansi we netegereza obulungi baaha omukulu w'ekika yategeezezza nti mu kusoma ekiraamo kino wabaddewo abaana batakkiriziganya na kiraamo nga bagamba nti kifu n'abawa amagezi eri abaagala okufuna kopi ey'ekiraamo okuyita mu mateeka y'okugwe gwabadde gwa kisoma bannamwandu bano wammanga nnamwandu Goretti Kasirye gyebakanyiza ekiraamo engeri ebintu byonna gye byalekebwa mu mikono gya nnamwandu ow'empeta Edith Nansamba nga ayagamba nti yasinga okukola ebintu byonna then n'abaana bagamba nti taata yabawa omukisa okugabana ku by'obugagga naye teyateekawo ngeri gye bakyusaamu kakiiko singa banga waliwo akoze obubi emirimu gya bizinesi eyo ekyo kimu nti ate tebalina buyinza na bulonda na buddukanya bizinesi ezo obuyinza bonna bwakwasibwa nnamwandu Edith n'aba batono omusika so kati ekiraamo kino abaana bagaye bagendagenda mu kkooti bagenda kiwakanya bagamba ne wankubalira taata yali mugagga naye ti yasoma bya mateeka yamala gawandika bibye kwati bitu byawandika okusinziira mu mateeka baba nabagamba tibya applying era bagenda mu kkooti bakyuse ekiraamo kya taata waabwe basobole okukizza mu present day kisobole okuba nga kya applying n'ebyo bye baagala kale no byebyo katubirinde ebinaabivuddeyo naye nga nsonga zaakuba n'ebyabugagga bya mugenzi ye kituufu engeri yabirambikamu yo eri ebit tight mulina okubeera bagumiikiriza ennyo okusobola okuba kukimujjamu osanga alagiza ku protectinga abaana bato baalina nze wasa Emmanuel ngobale nnyo okubanga mutukubira.